Nimwe sente zali mu banka, nimwe nti. Kitegereke sente ensonga z'abano zaatuuka dda mu kkooti, wabula baganda ba kasula ssenfuka ne bakozesa olukujjukujju ne batandika okwegabanya ebyobugagga bya kitaabwe nga n'abamu babba bibbe. Ekyo bezikwata ku bintu by'omugenzi. Bato bange bagenda ne bakwatagana n'abantu ne bafuna obuyinza obw'enkukutu obufuna mu kkooti ez'emirundi ebiri property emu. Mengo ne mu High Court. Abantu kye batunda kiki? Wabula bano abafere b'amataka bafojinga bintu byabwe ne bakolagana na bano ne bakolagana na ne bagenda nga bateeka wano sente bagenda nga bateeka wali sente. Bano kasula agamba nti bakolagana n'ab'ebyokwerinda okuva ku poliisi ez'enjawulo wamu ne babuloka b'amataka nga ne twogerera bino bakkidde emu ku nju z'omugenzi ne bagibambulako amabaati. Bakabajja batunde estate y'omugenzi era bagabane bokka ekyo kyamalamu amaanyi. Sinzira ku kiragiro kya deputy RCC kiyalagira ne ssentebe w'omuluka gwa Kibuyetu Nalongo ndagire Jen Francis ne ssentebe wa LC wane yanzirira Mbigere. Atubulidde nti obulamu bwe buli mu matigga olw'ennumba ez'omugirano ezimukolebwako baganda be nga bamuwaliriza kkirize ng'omusika batunde ebyobugagga bya kitaabwe. Neeraba nga ndi mu matigga ekisookera ddala bwe bulamu bwange kubanga bwe basinga kati okunoonya okulabika nga bagonzya buli kyonna kye beetaaga okukola kubanga bwe batuukidde n'okugenda okutandika okutema ennyumba yange ne batikka ebintu byange eby'omu maka ne batikka ebintu by'abaana bange byonna. Ono yatuuka n'okudduka wakaawe olw'okutya okumutuusaako obulabe. Yannumisa omusota okumala emyaka esatu nga buli mwaka omusota gunnuma buli mwaka omusota gunnuma buli mwaka omusota gunnuma omusota bwe namala ogubuuka nenkola P7 nenjimaliza n'antega obutwa emirundi esatu obutwa bw'empologoma nga mutabani w'omu yawoomulyange wa kojjawe yali akola mu bya bisolo. Gye buvudde kamyuka RDC we Makindye Doreen Kaita yayingira mu nsonga z'abano era n'abatuuza ng'abooluganda kyokka kyewuunyisa nti n'okutuusa kati mpaawo kyali kigonjoddwa. Ne tutuuka abaana ababadde basigadde awaka ne babasuza mu compound yaabwe kinera liikiriza nnyo nsaba gavumenti ekwata abantu abo bavunaanibwe otutwale tusobole n'okumanya ebintu byaffe bye batwala babitwalira ani era babitwala wa. Tukitegedde nti omusango guno gukunukiriza okweza emyaka asatu nga guli mu kkooti nga n'abamu ku balamuzi abaziba guli mu mitambo bafudde ne bagulekawo. Kasula agamba nti baganda bye bakozesa ssente ne baswala mu ofiisi ez'enjawulo olwo ye ng'omusika n'asigala mu bbanga. Baloka omukyalo oyo ajja n'akadomola nga asaliddemu ekibumba ky'empisi n'agenda ng'ateeka mu mapipa gaffe ng'ateekamu akadomola ko ng'asenderamu amazzi n'agayiwa mu pipa n'ayo aseneramu amazzi mu pipa omu ate n'agazzaamu n'asen. Kati agamba nti singa tafuna kuyambibwa okw'amangu yandituusibwako obulabe obw'enjawulo. Kati ate ebintu by'enkubiriza bannaffe bannayuganda ti omuntu kati bw'obanga olaama ekakugattika bintu n'obigattikamu abaana. Asobye baminisita b'ettaka okuli Dr. Sam Mayanja ne Judith Nabakooba okuyingira mu nsonga ze.